kikemu abantu bamaloka kasanti omwogezi weje omwogezi weje sibo tusanze kulawa brigadier general feri aina nebitibwa bingi kati is honorable brigadier general Felix Kuraije, I'm a spokesman elect. But it's my chibera elect over appointed. Appointed. Kwega aina biti wakatacha ali kuchiri nti oba brigadier general. Kuri kanga maleyo. Ye honorable brigadier general. Brigadier general, is it Felicius Felix Kuraije. Jaraga mulika manyi. Honorable Brigadier General Felicius Mutin Kuraije. Mubaka wa parliament akikirira amaje ate mu yali yali mubaka parliament akikirira amaje ate mu kisera kino ye mwogezi wa UPDF ne ministry of defense eyakaddamu kulondebwa yamalake banga dene nabategeza ko ku lwomukago oluwedde bannamawulire ne mbaga nti mwesunga omusajja ono banga nzeri na mara mawulire was a so friendly kubana maulire sibola musa ku bantu one bone yanziza abatulaba balamusiza mwenna bananga bansoseo nange balamusiza nje mtu sake ngalo mujebale awa munawe yoyo brigadier general Felix Kuraije sibo malize so zanti buli kimu kikolebwa bannayuganda tutuse mu mbeera nga twetaaga obuyambi buziba koti zitunudde butunuzi abantu bakwatibwa batwalibwa mu makomera koti mufocho kutekawo ekiseera nti emisango gitandika okuwulirwa nwe batwalira nga abantu bakutonnya omusaayi bagamba bugamba nti bugenda obere remanded mu nkola etambulizwa ko demokrasia koti okumanya obumanya nti no bakugalide sawana mu zisuka mwana mu munana ebera eri most granted kuwa ne bail awatalika kwa kulizo konna okuleta maso ga koti ngotonya musayi nga bakubye mboko egamba bugambi sigenda kuzibirira maso tuli mu mbeera nga koti ezibiridde ku buvunanyizibwa bwayo bweyino okukola eri bannayuganda kati munnayuganda alina kukola ki munnayuganda ali eyo mu mbeera yonna kwe kusalawo ntugamba minister ali concerned ku nsonga eno minister Jim Muhwezi twetaaga ojja otunnyonnyole minus that tugenda kujjamu obwesige ere mikono twatandise bigisoroza mu mbere eyo that is the background siku change wabula kuwa banna Uganda buli lunaku abayolebwa abatulugunyizibwa mu mikono jaba ku madembe wakati mu government yene yagamba nti erwaniridde banna Uganda eregenda banu mu bompimpi mulinga abagamba nti obuvunanyizibwa bwa mukwatsoa bomulemye okutukiriza nolwekyo temukyala balwachi ali mu office eyo mkawale lo chikumi kumi na munana akasema teka minister solo kujiwa mwesige kunsonga yonna ebira te kukwa mtu wali wabulungi kastati beranga chigwa mwofisi ye obuvuna nizo kastati beranga alemedwe butu ukiriza obero solo kujiwa mwesige muna Uganda honorable muna Uganda akulaba amanyi nti parliament tulina mwaba baka kumpi mugenda mbitano na ye opposition tebawera na chikumi kati muna Uganda yebuza nti opposition chemuyise chemutaddewo china chechina gasa china vayo china makuru kuba echavuddeyo kama ngwe nnyo bwe mwatandise ekyo government chief whip honorable Taebwa na abasekerera era natandikirawo mobilization okuyita mu babaka ba NRM bonna ndite muteka emikono ejija mu jeno jimo wezo bwesige so, kuba minister muna agenda bako mvisi nga batia kubuziza njagadde nche kuyambe ko mu bwangu ddala SM ekibuzo cho kubuziza kamara okudda mu party ye akuwe pass bade nkugamba of course buchanga tugena tuva parliament immediately bwoko biri unaidaka tuli bafunya statement ekwatagana kutulugunya abantu nokuwa wambi bera kye bateganya ekyo kubiri kumbera eyo kuwambi abantu tolowoza anti mubeva wamba ne batulugunya abawuliranga semateka isibwamu lugayu siba NRM bokka siba opposition bokka ekyo kino kyenjagala nteke
mukutegera kwa bannayuganda anti ensonga ze twogerako tezikwata ku opposition yokka era bangi abavumiridde okutulugunya abantu okubakuulamu enjala n'okubawamba nenga fete tuliyo mu parliament. Okay. So tusuubira nti abantu beba mutugenda kubanyonyola ensonga zino okulaba nga batwegattako even before tulowooza nti kiberangawo okujja mba ministers olwesige abamu ne ba resigning ojuka ebiseera bya runda kibejinja era n'oyo Muhwezi baali bajibwamu obwesige Muhwezi yajibwamu ko obwesige ne samu kutesa newankubadde ngaera baali basinga mu palamenti otafiri yalekulira bulekulizi kibedinda nalekulira ne kiduma kubu yalekulira ne Saida Bumba yalekulira ne abajibwamu obwesige abajukira ku record yali Muhwezi ne samu kutesa ensonga zino si za fenga abantu njagala tukimanye despite the fact nti fetu jikulembedde nesi ya fenga abantu era kastabanaganda by the way singati wabadde wokutia nti abantu basobola okusaininga lwaki taiba yandibadde akuba amasimu to the extent nti nafa asobola agatukubira banange mtu yambe banange temuteeka komikono lwaki nafa agatukubira bwabanga tewali wodala kutia nti tewali nsonga yandibadde basoka ku addressing nti banange naye nsonga yoweri je twetaga okunyonyola ekinimu ekikulu ennyo nti sikujjamu Muhwezi Bannayuganda. Nibo baba baganye okuaddressing ensonga zino eri bannayuganda okubatulugunya ono nina omukisa nti ondeetedde bamwino ono buli bwenjogera ku kintu ky'okuwamba abantu akimanyi bulungi lindako bwe yali ngaali RDC ow'emukono ekiseera SFC wambiranga abantu mu constituency yange bamwino ono yali RDC era ensonga zino nazimutuuzaamu uko nangamba ngenda kunoonyereza naye nakati akyanoonyereza kabuze ne ku bantu bango mukulu RDC Fred.